Kya bbeeyi nnyo okuba n'obulamu. Waliwo abatannaba kufa naye ng'obulamu tewali, babawanise magulu, abalala bali ku okisigini, abalala baliira mu bupiira, naye gwe kyayi okwata bukwasi n'onywa. Eyo neema asiha, obulamu. Ekyengera ekyokubiri kwe kubeera ng'oli musiraamu. Okubeera ng'oli muki? Musiraamu. Waliwo akaseera rubama yawaddu ladhina kafaru law kanu musilimin, abantu bagenda okugamba nti singa twamanya netubeera baki? Basiraamu. Okubeera nga okuli ku kawuli la ilaha illa llah muhammadu rasulullah, ekyo nakyo kyengera mu byengera. Nolwekyo bannange tumwebaza Allah jalla jalaalu olw'ebyo, olw'obulamu bwakyatulekedde. Bangi babwegomba naye tebabukola ki. Nolwekyo atenderezebwa Allah subhanahu wataala ow'ekitiibwa. Tumusaba asse ebyengera n'okusaasira ku w'ekitiibwa Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhi arsalahu bilhuda wa diini lhaqi liyudhihirahu ala diini kullihi walau kariha alkafirun, oyo Allah gwe yatusiimira omubaka we n'atutuusaako eddiini eno ey'Obusiraamu. Tobeerangamu kubuusabuusa kwonna. Tobeerangamu kwenakuwaza, siyina ssente, siyina kino, siyina kino, naye kasita oba oyina la ilaha illa Allah, kubanga akaseera kagenda kujja abantu beegombe nti singa twamanya ne tubeera baki? Basiraamu, naye nga akaseera ako tekakyadda. Nolwekyo bannanga mmwe abali wano mwebaze Allah olw'ekyengera ky'Obusiraamu kyetulina. Mbalaamira okutya Allah subhanahu wa ta'ala ffenna nga bwe tuli wano. Tugezeeko kulluhum atiihi yauma alqiyamati fardan, buli muntu yenna akimanye kyajja kudda ewa Allah subhanahu wa ta'ala bwannamunigina. Nze naawe olugendo olwo buli omu ajja dukwata lulwe, naye yeesiimye anaddayo ewa Allah ne laa ilaaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Nolwekyo tutye Allah subhanahu wa ta'ala. Twebaza ebigambo byaffe ebikulembedde mu durusu yaffe eno ey'olwaleero. Nsaba Allah Jalla Jalaalu atugase nabyo. Olwaleero kye ŋŋenda okusomesaako, wadde mmwe mulabanga abatono naye muli bangi. Muli baki? Oyinza ogamba nga batono, seeka nga bwage nti abantu baki batono. Aa, ebiseera ebisinga amazima gabeerako abantu baki batono. N'olwekyo muli bangi nga bwe tuli wano, tuli mu jama eno nnene, era tusaba Allah atugase n'ebyo bye tunaayiga, kubanga ffe ekisooka bwe tujja mu durusu ng'eno, ekisookerwako ddala Allah jalla jalaalu atussaako okusaasira kwe. Era gyali fi samaa, malayika zimutegeeza n'azibuuza bakola ki abo? Tya bali mu kwejjukanya mateeka go, yatiruuna kitaaba Allah, bali mu kusoma ki? Kitabo kyo. Allah n'agamba ng'asinziira ku arushi, mbasonyiye ebyonoono byabwe. Kati ffe abali wano ekyo kye tuba tufunye kiba kitono. Kiba kitono bannange Allah okusonyiwa n'atuuka n'atuuka ne ku mulala. Malayika ne zimugaa nti waliwo Abubakari yali awo naye tazze kusoma, azze kumalirawo biseera na kulinda kulya ku mmere. Allah n'agaa nti naye musonyiye. Subhanallah, naali ku biba mukoze ki lwa bukulu bwaki wa darasa, lwa bukulu bwa kujja mu nnyumba eno ey'ekitiibwa eya Allah subhanahu wa ta'ala. Nolwekyo tusaba Allah atukole ki, atuwemu obulungi. Olwaleero ngenda kusomesa ku kigambo kya bufumbo. Kyaki? Bameka abafumbo wano abalina abakyala n'abalina abaami? Mwena muli bawuulu. Waliyo omukyala omufumbo wuuli omu, omwami wono omufumbo. Lwaki mwetya? Abatannaba kuwasa be baliwa? Barakallahu fikum, Mungu abasaasire. Kakati ekyonoonye ensi eno yonna neetuuka okuba nga efaanana nga bwefaanana, kigambo kya bufumbo. Kigambo kyaki? Kuwasa bubi, kulera bubi. Ensi bwekoze eki bweyonoonekedde. Naye Allah wa kitiibwa yagamba, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, mu bimu ku biraga obubonero bwe nti gyali fi ssama, kwe kutonda kw'abakyala nga abajja mu basajja. Bimaana yatonda Adamu alaihi salatu wassalam n'amugyamu Hawa ng'amugya mu lubirizi lwe, ne mutandika okuvaamu ffe ffenna olwaleero abali wano. Naye yagamba ekyo mubiraga ku bubonero bwe nti gyali Allah ow'ekitiibwa, kwe kutondebwa kwaffe, Allah kwe kutondera abakyala nga abajjamu ffe. Kati abakyala nga abajjamu ffe, Allah ow'ekitiibwa jalla jalaalu n'agenda mu maaso n'aga nti wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah n'ajja ateekawo ekiyitibwa omukwano n'okusaasirigana. Ekigambo ekyo kikulu nnyo. Kyobola w'ekitiibwa Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti omuntu ng'ogenda okuwasa, tunuulira ensonga zino. Ensonga esooka yagamba, tunuulira obulungi bw'omukyala, tunuulira olulyo mwava, tunuulira emmaali ye ayinawo kaayina, tunuulira eddiini. Naye bwe yali afundikira Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba, naye mubawase bidhaati ddiini. Omukyala muwase lwaki? Lwa busiraamu. Kati olw'okuba nti abantu ffenna twaseseetuka ku nsonga eyo, tetuwasa bakazi lwa busiraamu, ensi eno yonna yonna kyevudde eyonooneka. Oba munfuna? Teri batono nnyo abawasa abakyala biddiini. Era mwenna abajja gye tuli nga munoonya abakyala, njagala omukyala nga muwanvu, nga munene seeka, nga mumyufu, era nga nange bw'omutunulira olaba ye tuli naye ekyali wajjala nga ye wange, ng'ayina n'eddiini. Baliriddawo abo? Mukitegera abooluganda? Naye kizibu omuntu okugamba nti njagala omukyala nga mukyala munnaddiini ng'atya Allah subhanahu wa. Naye Allah agambye mu Kulaani mu bimu ku biraga obubonero bwe nti gyali fi ssama, kye kigambo ky'obufumbo. Mwe abaami abalina abakyala n'abasuubira okufuna abakyala, Allah abakyala abo yabatuwa litaskun ilaiha, batukole ki? Batutebenkeze. Naye olw'okubeera nti tetubaleeta lwa ddiini, tebatutebenkezza ne bazaala abaana, famire community neeyonooneka. Owasa omukyala ebyeddiini si byaliko, omugamba omwana tumutwale wano asomere wano, tinze owange mwagala wano, ekivaamu ne tufiirwa. Kati Allah w'ekitiibwa yateekawo ekigambo ky'okwagala, naye okwagala kuno ebiseera ebisinga kulina ebintu ebikukola. Mu abaami abali wano abalina abakyala n'abasuubira, ensonga zino muzitwale nti nkulu nnyo wammanga. Ekisookera ddala, oteekwa okubeera omuntu ayolesa omukwano eri mukyala wo. Omukwano guno gwenjogerako almawaddata, tebasoma musome, Allah yagututeekamu dda, tuguyina mu system, tuguyina muki mu system. Era kati olaba ensi eyonoonese, babakowoola mu misomo mujje, basenga bagenda kujja, bakojja bagenda kujja, okitegeera ekigambo ekyo, bagenda kujja basomesa kigambo kya bufumbo. Naye obufumbo, omukwano, ebikolwa byonna eby'omukwano Allah yabituteekamu, tubirina. Ffe tugaana obikola ki? Ffe tugaana obyolesa. Allah n'atugamba mu Kuraani ekigambo ekikulu ddala kye njagala mutwale nti kikulu, n'agamba nti liyunfiku dhu sahati min sahatihi. Mu abaami abantunuulira, bakyala bammwe abo mubawe okusinziira ku ki? Ku busobozi bwammwe. Mulaba nti ekigambo ky'obukodo kyonoonye nnyo amaki amaka. Olwaleero njagala tutambulire awo. Obukodo bwonoonye nnyo amaki amaka. Kyenva mbakubiriza mwenna abali wano abasajja, muyige okuwa bakyala bammwe ssente. Temukodowalira bakyala bammwe, gye munaakoma obbakodowalira amaka gagenda kubanga gafa. Teri ayagala mukodo, ne Allah tayagala ki? Ne Allah tayagala mukodo. Omukyala oyo Allah yagamba nisaukum harthun lakum, omukyala oyo nnimiro yo. Omukyala ki? Allah n'akugamba kale genda, genda gyali, genda mu nnimiro yo nga bw'oba oyagadde. Kati ennimiro okugifunako ebibala, ogifunamu ebyengera, tolina kugiriikiriza. Kyala muwe ssente osobole okusinkana essanyu gyali. Ekyo kigambo kikulu nnyo abooluganda, ekigambo ky'okugaba, eky'okuwa abakyala ssente, eky'okubalabirira, obagulira engoye, okusaagasaaga nabo, okuzannyazannya nabo, n'otobeera awo nga kabona togambwako wenna n'ozimbira mu ntebe. Abakyala abo be mulaba tebatutya, tebakola ki? Tebatutya wadde eddakiika emu bweti. Nze olaba kati nze oyo mukazi eka, nze amanya gange nze Jamiru, gwe tosobola kujja n'ompita Jamiru. Naye omukazi agenda nti naye Jamiru toli siriyasi, Jamiru toli siriyasi ssebo, ampita nga bw'akola ki? Toli siriyasi Jamiru, naye ate gwe tosobola kuyiki. Olaba kubanga lwaki fenna fenna twebikkulira, wamwebikkulira naye n'akola ki? Ebyo byonna byebiraga obuyinza bwa Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo olw'okuba nti omukyala nnimiro, ennimiro olina ogisigako ebirungi, omukyala muliikiri muwe, omukyala mugulire ebyambalo, muterewo embeera yonna yonna esobola okukuuma obufumbo bwammwe nga butambula. Ezimu ku nsonga ezinyweza obufumbo, obuyonjo. Obuki? Obuyonjo. Abaami abamu bawunya. Mutambulireko mu mmotoka za takisi mulabe, musajja ayinza okuyingira mu mmotoka n'atuula wano, subhanallah, N'ogamba, ya Rabbi, kati eka afaanana atyo. Okitegeera, obusiraamu buyonjo. Mu abasajja mbakubiriza okubeera abayonjo. Muleke gamba nti tunaaba ku makya. Waliwo basajja abanaaba ku makya nga yaga nti nze sinaaba kiro, gyebali anaaba ku makya bw'azuukuka. Kati naawe mbuulira, wakomyewo ekiro nga tonaabye, ova entuuyo n'oyingira obuliri, oyingidde obuliri, oluusi n'amannyo togasenyezza. Kati mukyala wattu kyakola kukuba mabega n'oga nti omukazi ankuba amaki. Mukiwulira bannange? N'olwekyo obuyonjo kigambo kikulu nnyo ku kigambo ky'amaka. Abasajja mubeere bayonjo, mubeere bayonjo. Ate ebikola obuyonjo bireeta awaka. Ekyo nakyo kizibu tukisanze. Tosenya mannyo, ebyenkwawa tobifaako, wenna oli mu lusu, ate munno gwe webase naye muki abeera nga ali naakola nki, ali ku kontrakiti, abeera ku kontrakiti, talina ssanyu lyakukola ki, lyakufunamu. N'olwekyo abasajja mmwe bentandikiddeko obuyonjo. Obuyonjo kigambo kikulu nnyo mu kigambo ky'obufumbo. Lumu abakyala bajja ewa Aishata radhiyallahu anha, mukyala wa Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, baali 11, naye buli omu n'atandika okwogera ensonga. Abakyala be batuula bamanyi otwogerako, naye omu yagamba nti nze owe wange alinga kyangwe. Abasajja bangi temweyisaako kazigo ku mibiri gino, gisala busazi. Enkyakye mukazi ogenda okugyawo ti ebigere nebimusala, mukazi n'akisika n'akijjayo, ali ku tabu. Omu naga nti nze omwami wange aweweera olususu lulinga lulinga kanankani k'akamyu, akamyu akasusu konna kagunda. Muli amugamba abasajja tetwesiiga bizigo, ani yabikugamba? Gwe n'obeera nga osiiwuuka busiwuusi, mukazi wo tali kwogerako kugamba nti naye olwaleero onyumye. Fe abaffe batera otwogerako nti olwa jo nayambadde ekkanzu yange yabadde yamaru, yabadde neva ebbiro, omukazi nanga nti lwaki togimpa nenyambalamu kunzi kiki ng'eyitiridde obulungi olwaleero, ate nga bunaku njambala. Okitega ekigambo ekyo, naye n'obeera nga teweeyisaako ku kizigo, tonaaba, ebyenkwawa tobikolako, oli awo ovaamu lusu. N'olwekyo mwe abasajja mbakubiriza okubeera abayonjo tusobole okunyweza amaka. Ŋambye abakyala abo tubawe, naye gwe omusajja mpuliriza, tosobola kupakasa n'ofuna kasanvu nuukawa omukazi wo. Kale muwe 5000 buli lunaku, va ku zino ez'akameeza, naye muwe 1000 mmeka? 5, atebenkere. N'olwekyo omukwano guno gwe mbagamba, mwolese omukwano eri bakyala bammwe, ate bakyala bammwe mubawe ebyetaagisa. Ekintu Allah subhanahu wa taala kye yakulagira buli lw'okivaako ofuna buzibu. Allah agambye nti liyunfiku dhu sahati min sahati waman kudi alaihi rizika faliyunfiku mimma ata Allah. Naawe mufuna mpola ako akatono koyina, naawe muwe. Ekyo kigambo kikulu nnyo. Buli kyowulira nti omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yakikola mu bufumbo kitebenkeza obufumbo. Kati muli wano waliwo avudde eka nga tasiibudde mukazi we, oluwambadde afulumye buki Abaana abuuza abaana alazeewa, yagambye ajja genda mu ddalasa ekyali wajjala. Omukazi tamanyi na gy'olaze, yagambye ajja genda mu ddalasa ekyali wajjala. Temulina mboozi ze munyumya na bakyala bammwe. Kati guva buvi eno, naye nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam tumuyigako ebintu bingi. Yabeeranga ne bakyala be n'azannyako nabo, n'addukako ne Aisha radhiyallahu anha ne banaaba bonna. Tomalirawo mazzi, tomalirawo mazzi. Ezo zonna zonna nsonga zitebenkeza amaka. Amaka bwe gabeeramu omukwano, sente ne bwe zibeera ntono nnyo, ate batwagala. Balungi nnyo ate batwagala. Naye ffe abasajja ffe tubalyazaamaanya kumanya abakyala batwagala. Wallahi omukyala ayinza okuba nga mulwadde naye afuba nnyo akuwa emmere. Naye ate gwe tosobola muwa mmere nga yalwadde, toliimu na kafumba by'omubuuza, toliimu na kafumba maama Mariyamu. Naye ye afuba nga bw'asobola n'akuwa ki? N'akuwa emmere. Batwagala nnyo. N'olwekyo mwe abasajja abampuliriza, mwagale nnyo bakyala bammwe. Mwagale nnyo bakyala bammwe. Ekigambo ky'obukodo kye kisinze otuleetera obuzibu. Bw'oba ogenze n'ogula obugaati bwa bbanzi bw'osobodde bwa nnusu lukumi, omukazi mugulireyo keeki nga ye akubuuze nti keeki eno y'ani? Nti eyo yiyo. Gwe mbuulira. Essanyu lyakola ki? Lyafuna. Muterese ku ssente naye muli wano bakyala bammwe tebalaba ku ssente zammwe ya Rabbi. Omukazi muterese ku ssente, ofunye 50,000 muga nti ebiri egyo ginterekere, ajja kwenyumyako nti nze bbanka ya bba wange, so nga wano esatu gyo naawe ogirira kwokwata kwokolera ebibyo. Mukitegera bannange? Naye zonna okukulira nkukulire. Waliwo omwami omu omupangisa we yajja okumusasula twalo 20 n'azimuwa nga mukyala we waali. Bwe baayawukana omukyala bwe yavaawo n'avuma omupangisa, nakugamba dda tompanga ssente ng'omukazi alaba, ondeetedde obuzibu. Ii, subhanallah. Mukazi we, mukazi wo bwe bulamu bwo. N'olwekyo abakyala abo Allah yabatuwa litaskun ilaiha, batutebenkeze. Era namwe mukikakasa abafumbo abali wano ng'obadde n'obwetaavu omukyala n'alinnya ku kyawakati tewebaka, era olutalo lusimbuka awo. N'olwekyo nno mwe abatannaba kuwasa, amagezi gembawa ag'okufuna abakyala abalongoofu, omukyala omulongoofu tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala. Totawaana ate leka kuteekawo condition, njagala mumyufu, njagala mweru. Waliwo omwami omu yajja nanga seeka njagala mukyala, konze oyagala mukyala afaanana atya? Njagala omukyala nga muwanvu, konze ssebo, nga munene, nga mumyufu, tye ssebo, nga bwe mbeera ku Room Street kale wulira, naye nga musiraamu nnyo, asaala esswala 5, imaani agirina. Bw'obeera ku Room Street, ti bwe mbeera ku Room Street bwe mbatunuulira bwe nti ng'ekifaananyi kiddaka, ate ng'atya Allah, ne mugamba oyo tebannaba muzaala, oyo gw'oyagala tebannaba muzaala. Toteekawo condition, gwe gamba Allah nkusaba Allah ompe omukyala omulongoofu wa khalasi. Ekyo kikola ki? Allah omulungi gy'oli Allah yamukola ki? Yamumanyi tabaraka wa taala. Bw'oyinza okuba ng'oyagala mweru ng'ate mwanattu Allah ye yakusiimira muddugavu, yajja okukutebenkeza. Yajja okukutebenkeza. Bw'oyinza okuba ng'otunuulira omuntu ng'olaba mulungi. Waliwo omukwano gwange omu ali Bungereza, yali wano mu Uganda, musajja mukyoli, yawasa omukyala. Bano babayita babalagavu, ababalagavu. Seeka Ssegujja. Mubalagavu, eh? Yawasa omukyala muki? Mubalagavu, mukyala mutuusi Munnalwanda. Abannalwanda mubamanyi, bakula nga mukazi mukyala muddu wa Allah yali ali awo, mukyala nga munyirivu, masha Allah tabaraka wa taala. Mukwano gwange najja mugwako naga nti oyo gwefiira. Yamala naye weeks 2 zokka. Oyo omumyufu oyo Omunnalwanda n'alinnya ennyonyi sho n'agenda e London. Ngenda omubuuza owaayi tabbu kinangamba tombuulira. N'olwekyo omukyala omulongoofu Allah yamukola ki? Yamugaba. Era bw'oba oyagala okuwasa ensonga zo zukka ekiro ozirope waani mwe abatannaba kuwasa, muve mu kunoonya abakazi, njagala afaanana bwati, njagala afaanana bwati, abo tebaliiyo. Gwe Allah musabe owuwo ajja muleeta. N'olwekyo kyembakubiriza, abakyala bammwe mubaagale, mubawe ebyetaagisa, muveemu embeera y'obukodo. Allah agaye nti mubawe okusinziira ku busobozi bwammwe. Bw'oba olina muwe, bw'oba olina kitono, era ekyo ekitono k'oba okwata omukole ki? Omuwe. Bwe nali ngenda okuwasa mukyala wange owokubiri Zainabu, natula ne mukyala wange omukulu ne mugamba ngenda kuwasa. Nambuuza nti kyetaagisa? Ne mugamba kyetaagisa. Kikola ki? Nitandika okunankasha naye ku nsonga eyo, ne mugamba kyetaagisa. Naŋŋamba kitya? Ne mugamba nti kumanya kyetaagisa ddala, ajja kunnyambako naawe akuyambeko tukuume obufumbo bwaffe. Ebinaaba biganye wano wano bijja kuba bikola ki? Bituukirira. Olwo nno sinnaba kufuna mukazi, nkasuseyo ejjinja nga naamufunye, naye nsaba Allah amukole ki? Amumpe. Ne mpulira ne ndaba reaction. Ekigenderwamu mu mboozi eno, mmwe abasajja, obufumbo kasita mubeeramu obulimba, obufumbo bujja kufa. Temulimba bakazi. Sawa bwe yatuuka omukyala ne mmufuna. Kati olaba bwe nkyusa essaawa ezikomawo awaka nkyakumba, kubanga oli namusinkananga kawungeezi. Kati obudde obukomawo awaka bukyuse. Kati abakyala abo bamanyi emmere gye tumalawo, era buli lw'otomalaawo mmere amanya nti olina gy'olidde. Obalabanga, mumbalabanga abatateege, naye baba batufolowinga. Era okikola emirundi nagamba nti singa oŋŋambira dda ne takuteerako ne tutatawaana, ng'asirika aba amaze okukuwa message nti gy'olya yonna yonna byonna mbimanyi. Kati nze natandika okukomawo ng'obudde bugenze ne mmugamba nti nno munnange omuntu nnamufuna. Kwe kukeerewakeerewamu kuno kwenkola ki? Kwenkerewamu. Nkyakola misingi gya nsonga eyo. Naŋŋamba nti sikugaana, naye nkulaamira ekintu kimu kyokka, wasa omukazi alimu okutya Allah. Mukazi kye yaŋŋamba. Ekyokubiri, toleeta wano omukazi anammalako emiki emirembe. Ne mugamba mbiwulira. Kati mukyala bakyala bange bakyala batono, Seeka Sseggujja yabamanyi, bali portable. Kati mukyala wange yeeraliikirira nnyo okuleeta omukyala omunene ku ye, okiwulira, ng'ate nange mu elementi yange kaalimu nti senga ate nfunayo ko ku asingako ku ono, naye nga neesigamidde nnyo ekigambo ekigamba ayi Allah nkusaba ompe omukyala omuki mulongoofu. Ne bandabira abakyala bangi. Naye nga mulaba wenfaana nze olowooza mba nazzeewo otega nti mpa muwala wo oyinza okunsenda era oyaniriza buki naye. Omukyala wange oyo owokubiri bwe namutunulako bwe nti saamwagala, saamukola ki, saamwagala, andaba mutono nnyo, mutima gwange naye nga mukyala mulungi, Kulaani agimanyi, tafusiiri, era oba osoma Kulaani aga nti tashididi eyo togirabye, maddu eyo togirabye, okitegeera ye mukyala wange oyo. Naye olw'okuba nasaba Allah mpa omukyala omulongoofu, nali neebasa ekiro, Allah n'andeetera endooto nga tugenda kusaala Idi wali ku saawa ya Kwini, ng'abantu bambadde engoye enjeru, tugenda ku Idi, bantu bali Allahu akbar, Allahu akbar, Allah, tuleeta tuleeta tugenda kusaala Idi. Ngenda okulaba nga mulengera omuzaana oyo ali mu maaso, Allah kyava tuli mu ndooto, Allah n'amukyusa n'atandika okutambula nga ajja gyendi. Bwe yatuuka nanga nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, nemugamba nti waalaikum ssalaamu warahmatullahi, nemugamba idi mubarak, nangamba idi mubarak, nanga naye gwe otambula mpola nkulese, tuli mu ndooto. N'akyuka n'agenda, nensisimuka. Subhanallah, omukwano we gwatandikira awo. Ne mugamba embaga ya 13 ogw'omwenda nti aa, ne mugamba sikyusa, olwo ntaamye olaba Allah edduwa yange, olwo Allah agikoze eki, ajanukudde paka olwaleero, paka ki olwaleero. Oli mukyala wange omukulu, tugenda myaka 40, ono tuli myaka 35, gwegyo giyita mitono, naye they are excellent, bali excellent. Oli kyeyasaba Allah amuwe omukyala, ndeete omuntu ali atya Allah, kyekyo. Nze ennyumba zange ziri bbiri, sizunga mu sitenseni nti ono ali Buloba, ono ali Kajjansi, bonna bali awo. Enva ziva wano ne zijja wano, ne ziva wano ne zigenda wali. Hatha alhaqu, gemba bulya ge mazima. Naye lwaki ebyonna byonna Allah abimpadde? Nammwe mbalamira okwewala obulyazaamaanyi. Temulyazaamaanyi abakyala abo, temubakola ki, mwewala obulyazaamaanyi. Mulyazaamaanyi abakyala ne mutabawa ssente, ne mutabamalira byetaago byabwe. Omugaati oguli expired gw'oleeta, mugisanga eyo, olina omulya nga gwa mmeka? Gwa ttaano bitaano, tosalako n'omugaati bagusalako. Temugira abantu mugigula giba gikuukumuka, oluguleeta guba gukuukumuka guti, guli expired. Lwaki oleetera mukazi we ebifaanana bwe bityo? Lwaki ogenda oleeta ekidoomoole? Mugenda okugula ennyaanya oba butunda, baga nti omulengo gwa 1000 nga mulimu obulamu bwonna 5. Muwe abakyala ebintu ebirungi, abakyala bamwe mbalaga omukwano, temubalyazaamaanya, temubalimba. Omukwano mbagayi temujja kugenda kugusoma mu ddalasa, bino babagamba ebya ssenga. Omukwano guli automatic, kubanga Allah subhanahu wa taala ow'ekitiibwa yagututeekamu dda. Olabira bulabizaawo ng'eddalu likulinnye, nga sisitimu etandika kutambula, toyinza kumanya bwetambula. Usiikum bitakuwa llah, mutye nnyo Allah mu bakyala abo. Bannange, abakyala bajja twokyesa omuliro. Mubalage omukwano. Lumu nali mu ofiisi yawo ku Firdaus, waliwo omwami omu ng'anywerawo obuugi, mukyala we najja n'amugamba, Haaji, kino ekikopo kyonywa, yalina ekikopo kye nga kinene nnyo, kino ekikopo kyonywa kwega. Mukyala yeewuunya, omwami tanywako kyayiwa waka, n'amusanga nga ku kikopo ekinene nnyo akinywa. Kati omwami oyo yennyini tuba tunyumya naye lumu, ne mugamba abakyala babanywegerako, kyala omunywegerako, nagamba nze saagala kumanyirwa bakyala nga nywegera atya. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Kati awo mbuulira mukwano kyoguli awo, mukwano ki kyala nywegera atya? Lwaki tonywogera mukyalawo? Kyembakubiriza okubeera abayonjo. Ate nammwe abakyala, bw'oba olabye ensobi ku mwami wo, mugambe, kubanga gwe mukwano gwange. Akola ki? Asooka. Nze olunaku lumu akamwa kange kayonoonekako. Mukitegere kyeŋŋamba, kamwa kwonooneka oluusi, kanaalwala, kakola katya nikwonooneka. Kakati munnange, nenjagala okunywegera ku mukyala wange, n'agaana. N'akola ki? N'agaana. Kiva mugamba nti kiina ŋŋamba, genda weetereezeemu. Namanya message eri amaze ogimpa. Olaba mukwano gwange, akamwa si kaki, si kalungi. Eh, saanyiiga buki. Kati gwe omuyinza okuja kati kyogamba mpunya, mpunya, kyogamba mpunya. Nze saanyiiga, era bwe nasitukaawo nenkwata brush yange n'eddagala lyange ne brushinga ne tukomawo. Mwana watu, sisitimu nekoleera. Ogwo omukwano ogwina ne mukyalawo, oba bwakuwuliriza bwati akyuka bukyusi n'atunula eri yeetamiddwa. So abaami, mubeere bayonjo. Leka kwambala panti giddamu olwaleero n'enkya. Abamu mulwanagana n'abakazi eka. Kazi nagamba sitookisi tozambala, nti azikyatukula izo otoyoza, nti zikyatukula. Muteekeewo embeera mu maka ey'omukwano, ey'okwagalana. Omukwano tebajja kugubasomesa, Allah subhanahu wataala yagututeekamu. Yensonga ki omuntu bw'akula embeera ye mugamba nti otuuse okuwasa. Okiba ekigambo ekyo, otuuse okukola ki? Okuwasa. Nabaga nti abakyala, nnimiro zammwe. Ennimiro okuwa ebibala ebirungi, naawe olina ogiriikiriza. Abakyala mubawe ku ssente balyeko, mubagulire engoye balabike bulungi. Tusabe nnyo Allah jalla jalaalu. Fe abasajja tupakase, okugjako ng'omukazi musomesa, musawo, inginiya, emirimu egitalekeka. Naye abaana baffe okusiiba ku midaala nga omukazi agenze kunonayo siisi 700, 10,000, please, mu abasajja ekintu ekyo mukidibye. Muwanike emikono musabe Allah abakole ki? Abagabirire. Okukola kw'abakyala kulimu ebizibu bingi, era nze bakyala bange tebakola, bakolako paka lwe nalaba nga embeera ng'abaana bange bataayaaya ku kyalo, ne ŋŋamba, Ne mbagamba nti, aa, tuli 1000. Eh, kati naffe tubadde tukuyamba, omanyi bo bayamba nnyo. Era omuyaga katolaba, juzi nagula essuuka olw'okuba si buvunaanyizibwa bwe. Buli lwe mukyankana akyogerako, nagula essuuka juzi, ze naguza enva, si buvunaanyizibwa bwe. Naye gwe tolinawo bweyogerako nti nze bannaye nabagulidde enva, nakoze ntya? Mwe abasajja mupakase. Naye nenegayirira Allah jalla jalalu n'atugabirira paka olwaleero. Nze bakyala bange babeera waka, ate Mungu Allah ow'ekitiibwa ne balera abaana olulero oluki olulungi. Mu abasajja abakodowalira abakazi ne bagenda ku midaala, talibiya, endeera y'abaana efa, abaana bayiga emize. Naye abaana bange ne babeera awo, alhamdulillah, paka olwaleero bwe bakuze. Allah n'abakuza nga bantu bannaddiini. Nina abahafidhu, nina babiri. Omu yamala alina diguli mu sharia ne diploma mu education, asomesa Namagoma. Omuto asembayo agenda ku university ne hafidh. Naku zino mbadde njagala kufunayo ekitoototo nzaaleyo ku baana, era application nagikuba ku mmeeza, neŋamba bahajjati, bagajjati mukkirize bannange. Abaana bampeddeko awaka, nfuneyo ku mukazi anzaalireyo ku baana benaazannyazannyako nabo. Bino bye mbabuulira bye bizibu byetusa. Abaana bonna bankuzeeko, bawedde awaka, sikyalinawo n'omu. Ate bannange bo bakutusa, ate nze nkyali ku nkyali ku ki? Nze nkyali ku noobu. Kwegamba oba ne bakazi bo nga muteeseganya, embeera ekola ki? Mwe abasajja muba mwagala okunyumirwa obufumbo, abakyala mubaagale, mubalage omukwano, mubawe ssente, mubalabirire. Abakazi abo banyumirwa nnyo okuleeta akantu nga keeyawulidde nga kake. Ffe wali ewaffe e Mukono, seeka obudde bwange obudde bwange buwedde buweddeyo. Wali ewaffe e Mukono waliwo keeki gwe tugula emigaati. Kakati nze ntera obbagulira keeki, ng'ogula emigaati ebiri, ngula ne keeki ezo bbiri. Emu ya Hajjati mu Hajjati omu n'endala ya Hajjati. Bonna alhamdulillah Mungu yansobosa ne bakola hijja. Naye njagala okukubuulira keeki eyo ya nkumi ezo naye nnongoosereza amaka okumala wiikisi bbiri. Mwe abasajja abakodo etebenkeza amaka kubanga guli omugaati guba gwammwe mwenna gwa baana naye eno special ye obuntu ng'obwo obutono ne bwonoona amaka agaffe eh? N'olema okugulya omukazi w'ennyama y'embuzi enjokye nga ye eh? Bw'ogenda okugula engege ogula buno obwakanaana obugenda omufumita amagumba ate taabu ejja awaka. Mugamba nze ebyo byensobola, buli kimu tukisobola. Tupakase nga bwe tusaba Allah atulongoosereze nki embeera. Abasajja bemaliza nabo mu abatalya waka mbeewuunya. Emmere esinga okuwooma ya waka. Mukyala wo bw'aba tamanyi kufumba, tekikutwala kulya mu wooteeri. Muyigirize okukola ki? Okufumba. Kirimu ki? Nze maama wange yanjigiriza okufumba kuba yasooka kuzaala baana balenzi. Mukyala wange Hajjati omukulu yagendako ewaabwe na yagenda okukomawo nga nyize emmere, ennyama ngiteese mu bokisi nagikaliriddeko eri ku ntamu, mmere eyidde n'akomawo kuba lwe mugamba okudda lwalina okudda ne mugamba jjula n'ajjula. Enva za box mwe muzimanyi zibakaliridde nobabula akalagala nokateeka bwoti mu box noteeka ku mmere. Bweyalya ku mmere eyo yambuuza nti bulijjo omanyi okufumba? Ko nze bwentyo bwenjagala tulye nga ebbanga lyonna. Kuba yali muswayiri nnyo nga asiika. Nga muki? Muswayiri nga buli kimu akisiika, ennyama naye bweba nsava etya olaba. Nze abaana bange nze nabayigiriza okusiika amagi. Waliyo omuntu asiika eggi n'ogamba kino kiki? Ggi oba mbongo? Chapati mukazi oba talina naye nga emmere esinga okuwooma yaawa yawaka wallahi. Ate omukyala asanyuka nnyo abakazi aboolaba ng'alina essanyu ku mutima n'omugamba nja kufuluma ssaawa kkumi nga mmaze okulya emmere eba eyidde. Nsaba Allah atugase n'ebigambo ebyo bannange, atutebenkereze amaka gaffe, atuwe abaana abalongoofu. Nsaba Allah atuwe obugumiikiriza. Essanyu terituukikako, lyagala kugumiikiriza ebbanga lyonna. Tufube nnyo abasajja musabire bakyala bamwe n'abakyala mutusabire Allah atusitule mu madaala, atulongoosereze ebyenfuna ya Rabbi, amaka gaffe gabeeremu essanyu. Amaka agataliimu ssente tegabeeramu ssanyu. Amaka agataliimu ssanyu tegabaamu mirembe. Abasajja mbalaamira okuwa bakyala bammwe n'okubaagala. Nze ndi mukambwe nga bwe mundaba naye ssebo bw'oba wansanze nga nkyatinga ne mukyala wange. I love you, me too, bikyawo. Eh, toyinza kukkiriza nti yenze omusajja afuluma gwe n'otya. Mwe mututya nga tuli wabbali eri ebweru, naye mukazi wange tuba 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 awo ba baby, eh? You understand, honey, bye tubeeramu. Naye gwe omukazi bwali kuyitako honey, nze bisaagala kubimpita. Bannange, tukole tutya? Omukazi bw'alireetawo embeera yonna yonna nti nze ondeetako bwenzi, saagala kundeetako bukaba. Ii, temwagala kwambala nga mukyala we ali awo. Kati mbadde nzija, nzajja tyabadde awo nga nyambala neneeta muleka mu birowoozo gye mmusangira eyo. Naye gwe omukazi vaawo nyambale, vaawo nyambale. Mwe abasajja mwakula mutya? Abakyala mubaagale, babazaalire abaana, n'abaana bammwe mubaagale. Allah ajja kubatuusa kuliki kulyengedde insha Allahu taala. Mwerekereze buli kimu kyonna, mutereeze amaka. Amaka bwe ganaatereera, tugenda kufuna emirembe mu nsi. Amaka, wallahi, okutabanguka kw'amaka kuvudde kufa abasajja butatuukiriza buki buvunaanyizibwa bwaffe. Abamu abasajja mugenda ne mwekaniikirira ku bakazi abookubiri. Tonnaba kufuna maanyi, ate n'omukazi n'oleeta omukazi owokumeka owokubiri. Kati gwe woonoosula wogulira ekyennyanja ky'oyagala okulya, bali ne beesalira amaki. Oba tolina busobozi obwo, lwaki ogenda obigendako? Lwaki obigendako? Mwebale kujja. Tusaba Allah atuweemu obulungi, atulongoosereze embeera zaffe, atumalire era atuwe okumwesagamira ebbanga lyonna. Tumusaba Allah atuyise mu nnaku zino ez'akabenje, azituyiseemu mirembe, atugule oluggulira nga lulungi, atemere amakubo awo talina ssuubi. Abantu b'e Kampala, Iganga, Mukono, Gayaza, Kajjansi, Wakiso, Palisa, Entebbe, Bweyogerere, Seeta, Mpigi, Masaka, Janda, Kalagi, Busiika, Nakwero, Fort Portal, Mubende, Mityana, Wakiso, Luweero, okwetoolola eggwanga lyonna. Raudha Islam Media Uganda bayita abantu mwenna okubawo mu ddalasa yaayo etandika omwaka era ng'etegekeddwa awo ku Masjidi Sekimwanyi Mukono Empooma, egenda okumala ennaku 3 nambirira, ng'ennaku z'omwezi 10, 11 ne 12 omwezi ogwa Januari 2025. Ekuleetera abawali mu bangi ddala abali ku nkola y'omubaka. Bujangu na kitabo na kalaamu, tulye, tunywe, tusome eddiini yaffe ennaku 3 bweddu. Okumanya ebisingawo oba okuwagira enteekateeka, ita ku 074 949 996 ne 076 0 60 55 mu mannya ga Ggaliwango Twaha. Birangiddwa olukiiko olutesiteesi olwo ne bitegekebwa Raudha Islam Media, taking dawa to the next level.